sanga de wali musango kubanga ebintu bi habitats byatuloopa mbu twata VDA eyatambula ennyo fetwali twabigoberera naye privately oyo omuwala bamuwadde bond naye bond nekitegeeza ti omusango avuddewo mate kitegeera obwenzi bwakigenda ku bwongo obutambi obwakafuluma since then paka 2024 buwera n'ekikumi ate ng'abaddewo nga mukulu nga wabaddewo yali avuddeyo ko ku bya desire yavayo ko ku bya zali oba bya Judith Hard oba bya Shira Gashumba bonabonaona bafumama fina yavayo ku bya Sindi lwaki avayo ku Gloria Bogi kati okitegeera otuba twogera ku kyabuseegu incident ya Gloria Bogi wetulowooza muno wetumugjawo babugenda kuvaawo twerimba nanga ayinza okuba yentandikwa yaliwo tabadde utopia tabadde mu ntana mbu azukidde anti yuliye byasooka bayinza okuba bagamba nze ng'omuntu siwagira buseegu kikyo kimanyi naye tuba twagala okudissectinga issue tetulina kujjamu kulondoberezaamu bwetuti nze ng'omuntu siwagira buseegu naye ate era ne Gloria Bogi akatambi ke tekaali kabi era yona n'ensi yona yona n'ogibuuzigamba weewaawo kimpeereza ekyo kifaana omanyi nti esimu ye kinankole kiki kiri n'onyuma kitugume kinyankole kiki nga bakireseewo naye gwe omusajja akulekawo ng'olina nyaashi ng'oli mweru kye kino kyebaleseewo kino kyo bakireseewo kino nakyo yakireseewo olaba beweekanga naye bannaye ate ogamba tobeewa mukwano ku mulimu naye guno omukwano guba gusozi bino ebifaananyi bye byanyiza oli omu amerika ono nga yagamba nti bakama baffe batugamba tukulengayo obuntu obusanyusa abantu bwali live ku gundi gano mawulire ojja kitulayo abantu ekifaananyi kyanyizizza omukyala wa amerika tekyamunyiiza natandika okubanga asikempeko omwami kinyankole kiki kiraka kinankole kirina akayindo kino kinankole si kihindo neeya okirabe kitugume kakati aweeka ddi ku muyindo neeyo nkugambe atayinza muweeka okukulukuta kati naafuna ono ono ekeisi ate kino kiki keisi kimedika simanyi nakukingereza kiraka kingereza tayinza kuba tayinza vamu amerika nakirino kitegeeza ovamu amerika super power ogenda mu amerika oba bufalansa oba rasha oba kirasha oba kiraka kirasha kikeisi oba ssebo omu rasha yayiikiriza ennyo omu amerika kati zamba lyafunye ekirwashi yafunye kati edikenzo nayogera bwati ayogedde bwati ku situation yeeyo kuba gundi yangambye zambaali ntambi oli musajja nawe ojja tubako mu situation wetu olabe ky'onoolondawo bavubuka bonna bali ekyenyinza oba enkalejinga kuwasa naye ddi ekitegedde ddi era ani naye oyina okulwana ennyo okulaba nti weetegereza ani gwewasa otherwise asobola okuviirako essanyu eringi nnyo oba ennaku ennyingi ennyo kati olina okulwana ennyo okulaba maaki yoyo eriwa otherwise oyinza okumaliriza ng'okoze eki wafunye obuzibu obbiiwo aboolirako ku mukulu barometa amugamba weetegereze ennyo kati bulaasiyo asooka awuliriza ebyo n'alyoka akola neyeetegereza nagamba yeetegereza yakolaki yafuna si ye yeetegereza naye n'afuna naye yeetegereza kati minisita wuli eri afumba yeetegereza kubanga ovanga ku mukyala eyakuyimbira akayimba siri muyembe ngate yasooka kuyimbira juisi wamanguate nadamu agamba tali muyembe lwaki oba tomwekengera wabuyo nagamba bwati bakiriza butabawagira otegera mulimu omuntu atakiriza butamuwagira ate nga yali mundongo yaffe ngaye bwomuwakanya lutalo lwaki omuwakanya ndikiteeta number one tegeera bwotamuwagira agenda mega shuwa bakukuba obucupa agenda mega shuwa buli kikyo kikyankalana tebatulwana kokwatiremubatulwana ye kyagamba ye gyawagira bakkiriza bawagira ono tawuliddeko kuba political prisoners tawuliddeko nti nno ono gwayogerako oli dictator yenyininyini ate yagamba n'okuyimba tojja kuyimba
At least no gravity yakoraki. Ayimba niba niba yimba. Ata yechagura nyo kuyimba bamugana. Bamugana. Atantogera ku dictatorship. Dictator number 1. Agambye tubakiriza butaba wagira. Kati tumubuza. Gwe bo wagira bakiriza baliyo bawagira. Kuba weba byakuyimba ebe bamubuza bano babagana okuyimba. Kitofu. Babaganira ddala. Kitofu. Ata ababa wagira nabo tuulira olusi bademe babulide. Necho kubirinzi kabe lya ngayo kamunga bamukubwa obuchupa. Araika hela kwetekekera. Nyongereyo? Nyongerayo. Buli artist atawagira bantu abwe. Bamufukidde akabasa. Singa chaliwe echi. Nafe tugwamu amanyi. Singa chaliwe echi. Nakala nakola luyimba lu. Kuteka mu nyose nuga yemfaki. Bagenda tuka. Olutano tani balu. Nasibale bavumu luyimba la. Singa chaliwe echi cho. Singa show. Eza. Bali bogambia bakurana. Ziselinga out. It's a good thing. Nga Kenzo ayimba biraranga uli azina sina makosa. Si Kenzo ya imbi di. Katibali baga sebu video buvili. Kenzo nga imbe wenya mtoro. Neono facial expression. Nibaga taka video. Awana nanti baso sini bagamba. Jazz. Pozo hayo numite jazz. Yes. Jazz. Yes. The beautiful jazz. Eneji nyimba jia wade. The most beautiful Ugandan artist. Jazz enyeji nyimba jia wade yenyi nyimba. Ngabannebo nabasimayiri nga mukifananyi tulaba gurunedi tulabani jazzi chiche cha munyiziza mukatambi kali watulira kuba nyafuna nyamu to ebyana byakagasebo gasibambi jazzi jazzi byachifuba boy hey jazzi wadala nawe jazzi ebyana jazzi singa mwagala ko butesiga jazz ha mkuru bautu msajyo yekole ba roteza ali yakasi dikidera gamba kano kapya kapela nge sinna kalaba odowe wawa mbozi ikotoriyo jini ne bamto yake mpingo eno kumaguru agira mukota ajingira maguru gari ayingira ali bwe nakukatono jazz yomu kubayimbi abasinga obulungi mu Uganda ekyo kitufu kakati jazz okumanya mulungi de yesi kabuzigo black beauty yasigala uko nacho melanin color nafana na bulungi jazz omubiri go gulava we good okukwasa ake ebiri pane jazz si what era jazz mina akubanga likotoriyo jini oyo barutaza barutaza yandi wadamu gabe in fact namu yengong video bikumi bina bache bwetagisa egonga yali amaze Ha, sebe egonga na ya wade kone chile cha wade nga jazi, cha wade ku beach, kumuti. Na. Ngeira, wechiba si kubi omugongo hizo gamba jazi. Ndaba. So, jazi mburunji bwe, waliwo kampu ye mweta mwagala. Kampu. Chino kancho ugele wano kudefino chano. Waliwo muimbi wa mchala. Apangi sabantu na bagulira gulirira ne batandisa otambuzo obuntu ntobo bannange muyembe ki sija mwogera ngukubira kwa mwa ndeka sija naye muyimbi gwe you will never be jazz jazz has been there she has her fan base she has good music. Music she looks good she looks beautiful she looks gorgeous ochitegedde and she's a rich aunt Nanga jola jola nze mu jazz. Kandi kugambye osoko onjo cheyo. Kuba abantu bona aba final chano kati akalango gambye she's young. Yes. She's beautiful. Yes. She looks gorgeous. Yes. She's natural. Yes. She's natural in beauty and she's naturally talented. She's jazzing. Yes. And she can also play jazz music. And that artist I'm limiting yeah, she will never be that kind of what person. What type of music does she do? Oyalimirira. Mujja mutegera singa tandika okusuna asuna. Suna asuna muko. Ari jazz tabyagala. Jazz otalo otalwetaga talwagala tagala na duogerako wali. Ne jazz wasemba dio kuogera naye. Ndwao. Ngomuita jazz. Ndwao. Nyabo. Tuchina kusiba machi. Kenda kukolanga engongo. We need to check your phone. Mwinzo ba makatambi. Jazz. Ba jazz egiri jomu anyem.
Edeza alete yenyi mba bagase bugasibi. Bagase bugasibi ntuba ambi mukazi watu. Tabaina kutaina edita mwina ko buzibu. Fiona tamina ko buzibu. So why is Fiona yaliwa? Nyamutoro. So Fiona. Do that on her. So it was a video of another person. Gwayagaga mayuna sina bichi. Na yajazi waba watu yenyi nyimboli yajazi nachi. Yali azina ibintu ngande bi. Ye yambola yakola simanyi. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotie zenja ulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno kulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-M-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 0953-3-8-8-5-9 Nana Hub Mouthwash Lidagale tufu Yenaka kasa mkuja jabendwa deza amanyo Amanyo gakuruma Bosaye chocha Obeji nyogo gaga sanyalala Bosanyo vamoru saisai Obu gaiza rudarumu Senyesa nana Na iwe gende rezaba fere Teba kuguza kapa mkutia Musange mfama sazo na Nana Yakakasiwa National Drug Authority A'udhubillahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze haji yasin kiza omusomwe dua nkola kumisango bulali abana gwa yali mu kuzala abonabona anonyezo obufumbo n'obutambula mu mirundi jonna akabyo bwavu ataina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemali omukisa yagende bulayo kola toina mirembe toina milimu nsangi bwa lugalambu kubejinja osobola kukuba kunamba ezo aliyewala osobola uita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikuliniyo Focus 360 the final channel in focus with Frank and Abigwe tulina ye munatu sonywa mutulina omukwasi wevifana nyo mupya omanywa no boto collaboration bateka ko omotesi tesi ato manju atero manju ziye isa ku kamera anatera tugaba mwesige bizigo wakorera ko yubisi mukulu okay ko ingeri jo tukseti ze chifana yo na tuga ko jatu kwata ko mitwe jite Aje krawa ya bage ifana. Keduli lero nakora lero isa ya bikora. In focus with Frank and Tambi. Keduli nayo nakorwa lero nayo lero bitu bizimu. Nawo osobed. Ozoli muniga bulalo. Ate ntia. Olinga akalo okunda mokuba hip hop. Zaidi zo zilize watandikira mu kusanga masanga nzira ne kulisa chewedira. Mbera na nsungwa denga bulldog jebali nye kumochira. Eh. Boze wotyo. Bele wenzize. Are you protesting over free PDD over? Ah, yeah, that PDD to make a conversation is angry. Ah, but diga, we are going to love you. We are going to love you. Yeah, but I'm going to white you. Yeah, that we mula irenga. Tabia, that is so kamba lego so musiwe. Muzi kwa kula kwa. Ah, but you could focus 360 Frank Ntambi. When you have a channel for the final channel. Nsanyi so kudamu kubeda kuna mwebuli wa kubili, tubeda wa ntubeda nga tutanyi nsonga ezinja ulo. Amani ya Frank Ntambi, Wayne Balkeza, the youngest African professor, the juggernaut, the renegade encyclopedia, the connoisseur. Nanine munange, zaneru, wano, okubanti, nyobiga ya kutema atema ensonga, ona kuruwa liru. Yes. Ah, na kuruwa liru. Ensonga ze wansi dikidezi fana ni nyambala. Nsomamu wanenu. Nyambala ilabika yeno. Yeyo. So, wano baji kuzatua tusi wako Almontawa Enterprises Uganda Limited, Almontawa banafabo, Bari Estate. Basangi wanasa na opposite hotel ivory. Bakubile namba yesimu jola bawa wansi. Ojakoba tuseko burunji. Ranga na karanga ukaulide. Nana Habo Mouthwash. Nana Habo Mouthwash. Kugamba bugambi tugena tulimu festive season twa yatandise dananso uli Black Friday kibichi so gwenana kitegeza mu season yeno kuba kulya minyama kitufu kitwagala kulya anti linyo linyenyera mbwa atechi buno chile to musayi nane yonya kaunya bubi yakama kaunya ayebyo sayo yakogera abasamba bufumo nana abasamba benyine nyinyi abedenga betanyana na habo mouthwash bagenda kujja wano kubwana bwafu nanabembera kiria ngoyogera ne bawulira ndo limusamba awe bale nyo atechi bakuzeda na chenja ulo eyo mbasama nana yatuseyo dda atebali
tishali bya kubeta tunato magamaga bomazimu ngambe bwere yo lwale chintu ekirala chonna no talwala linyo oh very very expensive so nana yazo kubeta nga abayamba kokwanga tusedinga sene za fibana iba nkuba cheyo so bela ngo mbuza ako kuona wona abatundu bintu abana Uganda gwali mu Uganda supermarkets kwezili mwe mwali drug shops ne pharmacies nana mwali ane chimuncha nana yakakasibwa abana fa abana National Drug Authority so tewali wo kumwela likia no mulundi no gumu nawo osobola okutandika business koze zino kilo ze bakuwo kulinyenyo no dayo ne katoni izonga na kitofu nyo so no wako ni bano munaiba wako bano tunda ngambo ya inanda na mukuba kitofu eh so kiba kikolera enamba yesi mojirabye nano oyo beranga nawe omufuna haji asini kiza musomi wa dua gwaine bizwe byenjawulo bikulemeddeke eyo time ojikoze sokoma ogenda ke waji asini kiza akusomere dua ebintu bijja kuba biterera muno wa kya kugamba ntino no kwate mitwale 3 jokajoke ya Uganda omwezi obelengo subscribing ane muno wa kye kigwali wali omuntu omupya agamba muno wa kye kye muno wa platform ekutusa ko filimu za abavijezi ba Uganda abavijezi ba Uganda bayitirivu bakwada filimu enunje nnyo bazogerera bazivunula mu lima for wa Uganda so muno wa chibona bodabona bakunganya ebirange bakutera ukasavu kanyama gosala ugula ba oyagala junior kwali jingo kwali emi kwali ICP kwali aniba vijes abalala abato abakuru abakadde kwegamba munno wachi bajitaka savu kanyama munno wachi jofune ku simu yo mwaba android jofunira applications munno wachi jeri mwaba ios bantambi jamufunira application ku apple store munno wachi jali mwe ba bazanedo abira nyoku laptop oko ogenda bugenzi wale ku google noteka mu www.munowatch.com nobiranga welolera film film ezili ko banaite zetsitaza ze film esoro kubiranga olaba bamna abana bamu ne family yo nonji nyo ekifana nti kibira ku crystal clear 4k ne dobozi nga tetili mu daka kwa kwaya beba naffe abo abamunno watch nabalala basemba yo beba bwinbet.ug baenda kugamba Friday Nambole. Nambole. Must win. Must win. Not that. Must draw. Must draw. Tuagabu wa draw. Okay. Ita be win bet ya kutade kusete nsava. Mwagabu gamitu gade genda kola draw. Mwedengu ya sende ku be win bet kuna kuro kutano. Sende nga wazifunye kumpila kwa Uganda kwenye ku be win bet. Tukujia kwa msoro. Ado yukutu kamu ye China nangu lawa South Africa ya tulumba nyo. Mwagabu wa ita cash out. Mwagabu mpeko ze msoro kubanga mpako. Mwagabu wa mzili zako. Ewo na bona nobu bwe ku bwinbet.com so ngoje ko mupira abaina emizanyo jo najo najo nemirala abaina spinning abaina casino abaina virtual games nebirala bananga genda ku mutimba gado genda ku simu ogende mu Google oteke mu www.bwinbet.ug kamba wewe wa Uganda crane omupira olaba ya guje South Africa takola drama mani batugati kandi leba ye gujeyo eh kati kitegeza wano shua wano shua so mubelenga mwesega be win bet ne mpira jono jono mirala UEFA UEFA Nations League African Cup of Nations qualifiers World Cup qualifiers mumaso wali na buli chimugwe buli kwatagana ku muzanyo wesige be win bet .ug makafuru ku mani site wano che yabakoze kuya ii ne kwase no wano kwase no ebadde yefunyirido kuba Chelsea home and away mani mani yu kati mani yabadde shua mani yabadde shua era mani yu ababira mu basa ababirengerere wala ono coach yazo mpira na kurajo bagambe ayinzo gene miezi muhaga tazo mkuba mpira na gumu bikebere kusimu kwebiri ngatazeye mukuru na ulide mugamba new rules new bichi system ya basatu emabega bana wano na basatu maso so dilichi agenda ba wano Martinez abere wano ne yoro yakomyeo okitegera ere bali ba wingi baka mazuru ibere no dalo tibera wano wano wakati ugate ne mainu nga akomyeo kasamiro soko jiro de bag kasamire emyaka Bruno Fernandes ibera wano olikirize Hoyland obana bana Rashford bana ganacho kati mani wachite ku biasa nonga December 3 ku birthday yange goro nyakwemu oyo amori nyo mwa oloza siwe rugendo kubo mutende somo pia abi ko mutende somo pia ebiezo mukaga joga tejija ku so eyo nabyo nabyo no bwumi bosange ku bwinbet.ug okay in focus with Frank and Andy what do you have in focus today in focus the return of Gravity Wabuyu the return of Wabuyu Wabuyu akomyeo na ye twasomanga mu history ba lost bobons they learnt nothing and forgot nothing Wabuyu has forgot nothing has learnt nothing atandikide mukulumba kisinde mbochi ndababu mikuzanyirawo aha ato mulala era Wabuyu yenyini na agamba amaze kuzimba kubalaga kalina na Range Rover mwabe mitime emibi nemtandiko kumuwalana
mwana wabanzi wa chagamba weyeta nazimba kaina ne Range Rover yali ayogera byayogera kuba bwalitandise we bamwambo we bamwamba oba sina chindi banafa abalala abazibabiraga bona oba bade bakubawe bati tugera kwa tutunula wakao bani aba inazi Range Rover bani aba inazi kalina ngabote babali bubi. So what we are taking, it's not about to carry now over Range Rover. Definitely. I was talking about Tanya Oko. Awalala. Nafunya exclusive information. Musajjawo ennyogo oyagala ennyogo opangisa ennyo ku mikolo nga tasoma mawulire ku NBS ne barometa wali kasameme gwotasoba buli wakusatunaolwokubirire ngaogenda kumulaba nomula zambaali bulasio mukasa naye alina okukitegeera mulaba nnyo lwa madamu ticha era madamu ticha aba taliiwo siraba nnyosheeyo era kasitandikayo wendi nga madamu ticha taliiko munnakyaggwe munno kuba oliye mubaka wange gwe mbazze okulaba sijja kulaba bulasio sijja kulaba nambozi Toto gamba ndi musajja wange. Kali, akuchalizo muntu, Brasio, Mukasa, Zambali, over the weekend ku Sunday. Yachadde. Yachadde photoshoot. Yachadde. Okay. Ekikulu si kya kuchala. Kichamo kyekiri awo mu kuchala. Omanyi nawe ne Brasio, luli wagenda kwogera bintu ku Brasio. Muyayiseemu. Ndakukubuulira. Aha. Ndakukubuulira. Ozeyo lumba akasoza ako. Okatadde bindi focus. Ndakukubuulira. Nkakase munali mutuufu. Aha. Mukuyita kuyali ayiseemu. Era agenzi wa mukyala we nnamba emu. Mugwanga eri Amerika. Agenzi eri. Omusajja abeereyo mu kubuulira njiri. Ate njiri yaawo. Ate kakati ekyewuunyisa. Gye yagenda eri. Sigo yakyalidde ge mawulire. Si yamukyazizza. Aha. Gema ulile. Zabi. Atwe yongere. He ditched his wife. Nafu no mulala. Tambi. Gamba mbu. Simbu. Without any fear of contradiction. Zambali mbulasi omukasa. Oh, brak. Omuchara guyari ya waso wa mu Amerika. Ya mugambi ya wanyi. Wow. Kwe wow. Na mugamba nafu nyenzo mwana. Nga muto yenga tanumya otogenda kulaba mwana nga alabika bulungi dali dali peti ha omulungi tanumya ono aha nigaoga ku namba emu mu America yemukulu kuba oyimba akayimba yafunyeza omwana nga muto fene fa tuli bakulu mukulu wachika oba waluji so ngenda kutwalira kyade ewa Zambali nga nawakyo omukolo ogwo gwabadde highly private. How did the photos leak then? Nja kubulira. Tugende maso. Ona ba muvide wa blast yo mukasa. Waliwo lutalo kakusi. Mubachara. Bachara ki? Bano bakwano bo bombi. Bikazi birungi bye bitigula. Bikazi birungi nga bikwano byange, ha? Biogera amanya mpulire. Naye baba biwayiri, chimba chiwayiriza si bitufu. Biriwa biriwa. Chikwano kyange kiridi yabambi. Hidia oyo. Hidia anyirida. Bajina biba muwayiriza awo. Hidia. Olw'okuba mukulu Kenzo bate yayimba simanya muto. Hidia era katambi bakampereza nga mukwano gw'omulabe. Bakiyise kikukimba mbu yakoza. Nga gundi we yakola. Antoni ajjukira banga bamuyingiza omupiira gwa Brighton ku Man U. Ojja kutaakira yuninga bwato Lydia we yabadde. Nze ntera birabanga Trossard yabikola. Kuba muteka katebe n'ateewa n'ama. Mbawange yenyinyala. Mbu Lydia yabadde mushoya. Keza ayi mbaga yenyinyala olwenyinyala. Ye sikwenyinya kwekikimba. Kibagamba ekyo. Kibagamba ekyo. Nga ye kikimba. So, waliwo abantu abaleka bami nga balimirira Lydia wange empindi ku mabega. Kikazi kya tubambi. Lydia ekyo nkyagala nnyo. Interview gye nasooka okukola ku Final Channel kuno. Negenda mitwala abiri. Nali sikikolanga kojo wa Lydia mwagala nnyo. Ngomanyi okola interview omuyimbi negenda mitwala abiri. Kiba kinene. Lydia nina okuwaayo ekirabo. Kituufu. So Lydia tugenda mugenda mu kaawo katono. Na lwaki waliwo abantu abali mu ggwanga bagala okumufumita amaggwa. Babi nnyo. Ate omulala yaawo. Awo tugenda genda kaawo Daddy Andre Ojango. Ongambye bakwana baba bawala babiri. Naani omulala? Mala BBS Telefina. Omuwala? BBS Telefina. Yaani? Diana. Diana yabadde kyateye.
Mbaga ye muno tebe ya gara. Neridia. Mbochi. Mbomusajja. Hatani wa. Yabanku mbulida. Mbomusajja yu masaka wa mungoba. Mbomusajja yu masaka ye yali agenda mu bayimbi. Ya guamu. Ujakunku watabulonji. Tachi aso walida dala bayimbi. Asa iniga wapu kami. Mbomula vye. Gaino mkazi go ye gomba jom video ya trendings. Chade ye masaka. Mkazi wono mwimbi tomudi. Tomudi. Mwasa ya wasolobeza. Ajayo lulimi. Ate lwasa kufo ya gamba wa mkwase. Priti Nicola mkuzi. Hey. Netuti anyo. Prafu necheka angu. Ila tulewe la likirivu. Kati ya wezo wa tomudi. Yara gara mkazi wa tomudi mbu. Tomudi yoyo. Mkazi wa si ya vayo na gamba wali ya gade kutomudi yekebezi. Sijukira. Na uli lako wakata mbinga. Wache ya gala nyo suya munu ya liyama ugele. Mwekebezi. Munama na gamba ya liyama gamba wekebezi. Wawo linalusa. Ndika. Wali wano mu imbyo. Mbulale ya daka babi ya kwekebeza. Mbu ya inori imba. Ya imba no mu imbyo omu. Mbu imba. Nima kole da dala kolabo. Nima kola kola kolabo. Kolabo nifuka collaboration. Kati ya kwekebeza. Tiba chukola luli. Kalibagala chukola wano. Ndiba mara kwekona. Ndiba kubuka. Wali wakarango. Tuwa mara kulele. Ndiba tunaba mungalo. Muyimbi mkazi musaji. Omuyimbi omusajja. Ya gamba twekebeze. Ya gamba omuyimbi omukazi. Mubayimba mukati wagala bekebeze. Hey. Bakola collaboration okuva mu collab. Okay. Nibo yongera ko masa. Kabeka takoli omusajja wowe. Wawa sinego. Ekotoli yogin. Ekotoli yogin. Bateza egong ebang engonga. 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 Wow, badoga we nanga. Kakati yao, ngenda kutwala koko ewa Ojambo. Ojambo. Daddy Andre. Daddy Andre. Walo utaro kakuso, lulu wakati wa Daddy Andre Edikenzo. Atenga balika abo mukwano. Chichechi. Siye ya mukolera boda gundi chi. Balipira, balipira boda. Neyo hanezi kubebwe kwa. Kenzo te yasasura. Awo, bibiri mwe ibyo byetuulira ne atwaluwe ekinene nnyo. Omanye oyo dada ndo alira nnyo gamba. Naga adinaye. Sa ho ntata. Naye. Njabbe banja muleka yeyogerere mu video. Wabiri na. Njabbe bibiri na wano. Jukira oli obbiwo. Oli obbiwa. Best friend wo. Ah, tochikola. Ihize ngomba imikwa. Tochikola. Kale. Best friend wa. Kati yao. Dada yandro ngoto mwaingide mwa bantu ngabali lupazo ne bebe ku. Njabba nkutwala yu mwana tu. Mwogele kulili bazo. Mwogele uyo. Sichagala mwogele. Sichagali la dara. Kakati. Waduwa mchala manjidu wanga Hadija na Ajatina Miaro. Yani. Ajatina Miaro. Aliyao mchala wa NRM. Namula ba Yakuba akayimba musho ya Lutalo na ayimba. Akorobia. Akorobia. Akorobia korobia. Akorobia za dara. Kubaja soka nari nyao kusiteji. Na soka wakba. Yeo kujia kemi gambi vya yoke na koma mufa mufa. Awa ya yono nero limba. Yeo nona ali hatu kubi ya tugamba. Chaja tinga chika soka. Yavuda yu na agamba. Wabanga walo sende za hava mu government ni zigenda mba association za hava imbi. Kule mbeze ni mwazi ni mba mwazi ya tezatu kakuba imbi. Mwleka manyinga hava koza na weba kubesa yu na mgenda luzira. Kakati yao. Zesiche chukuru hao. Echukuru hao, abayimbi betaga sende za government dara. Kati nga, echo tetumanyi. Na hene chiri mulieka amanyi nga, kubawa amanyi, omucharo uyu. Simu wangu, wabayo gede chindu cha dara. Wadero chimanyi echo? Wa amanyi. Bagamba ye chifu muzukuru. Bamu ulidira munyo. Ila wasoka, animai muzukuru na miaro. So wabayo gede. Amukula achisa hao. Achisa hao. Okay. Nani mai chifu muzukuru. Kati ya teke kamu 7 ya woma. Kati umundu aso teke kamu 7 ya woma. 7 ya woma. Hii, tu wajira be. Aba abi teke kagundi kololo. Anna. Okay. Kakati ya umana watu, mkumalidi zenga mkutute wa musajia wa mkurukuru. Abitex. Abitex ya musinguzi. Iye, musinguzi. Abe musinguzi. Abe musinguzi, ino utawo ni muzukuruwe. Gloria Bugi. Ala azukura abe. Ne Gloria Bugi. Muzukuru Gloria Bugi. Yandi ya mtu wala mkomera luli. Nitumuwa niwamuwa beiro na avayo. Katabi tekisagambi tebina gwa. Pozi Gloria Bugi ya imba kayimba chi. Ba. Banchawa. Bro. Bakore nchamu. Aba tabadi wa farao.
Abavubuka b'ennansi nabo. Naye ayembera mu gundi ki? Simanyi. Razedi. Simanyi. Ayimba yaleeta kize tutawuliranga. Okweyambula nga kususe. Gundi Abitex, claim ya Abitex, oba argument ya Abitex okusibisa omwana ono. Kyekigenda okumalawo obuseegu obukyasa ennyo mu entertainment industry. Ye big debate. Oba there is a personal vendetta nti ekibatu bakifunyawe bati. Mbu yatege ekibatu ne bakifunya bw'otebereza. Tugenda batu bitunuulira. Boy. Glory ya Bugi wafunye ekibatu kyo. Oyinza okunyiiga kubanga ye Glory ya Bugi. Yadda. Toyinza butanyiiga. Toyinza butanyiiga ofuna akasajja kajejja. Era osalawo okumutwala mu kkomera. Kitoofu. Lwasibu tova eno na maanyi go gonna n'otega. Kuba Glory ya Bugi tebatega kibatu. Mugazi nnyo. Eka namba batega mikono. Ngambye mugazi ipusi. Obadde ogamba oti. Omanga yebigamba bana omwana akasalira awo bwatwe paba. Noliko ulya internet. Nagamba mugazi nnyo. Musajja afi abadde. She is wide. So otege mikono ebiri. So awo otugenda okubanga tusinzira olunaku olwaleero otugenda okusinzira olunaku olwaleero mu show yaffe eno focus kati owulira agamba dagalasi dagalasi lwanga wafo wedda kugaye kati asula mu bbaala dagalasi wakyaliyo omuntu linda lisa muka panaigowadde mu nsi ki kiba kibi nnyo okukyayibwa omukyotala teyamukyaye yasibyemu ebyanguwa paka bungereza yagenze kusinkana bazungu banne kira bamuzaalira eyo ndowooza kaakati ekyokugenda ebweru yagenze bweru ogutali musango abantu bakolaki bagendanga ebweru nebakolaki nebakomawo olikyagala kudda wana kati dagalasi anaasobola omuzira gweyo n'obutayagala kudda si kibi kuba uganda esaawa zino weena gye yayise mu bikuku jo yabagambye nti kati esiyani agiryera ku side b yabagambye mpulira ngenderera ayo byakwekwasa lisa mumanyi omumanyi mumanyi yalinga eri mu pyara owa kirabu siriki jukira babosi bange bali bananyini kirabu siriki webale nnyo kati mbambi weyavaawo nagenda kugafa go jukira gulai kaito ndajja mu kibuga pozo wali wali waguni ojukira zali bwa mundeba oli bwa mundeba kale waito ndajja mu bintu byo beyi nali na bili muku kirabu imbe kapo echebuye aye yo imbe kapo ne volts zali za mu twali basiriki ne angenoa kati ojukira doctors and nurses kati linda lisi nga yambala ka doctors and awo daga ama we wa mulabira yali mu katogo abali yali eri mu katogo mu papo pate papo pate yali datandika yali ambala ngate liko bugwa pa papo obijukira byo bisidika ebya papo supura supura so daga lazi yakola kampani mu supura daira nga yambala supura supura sisi babugwa African bling mu kifuba UG swaga awo so munnange yorayi ndi siya munuji munuji bucudu ni wawozanga munuji nze tonsana mbuneseeko ninge yanabye kayayana rero wanzijiridde ndo ndakulabidde kunyamba bon forest babiwoka boka kajja mutira kuita yangu mane ya Uganda yangu mane we bagamba musajja wanga ali baje yakomiyewo nayi ndakuba nkubuli jenye yenero yo muyimbi ya soko kumpa kolabo yampita mu studio nzijukiza mukubulire ne green ne bangamba ndendero kati awongande saka alesa kayimba ke ko 100 kati nze kapuna bali alesa kayimbo ba siza kati nangamba nero nochi manyi edobozi lyo so yasanga nkola kalango ngato yimba ngako nali na yimba ne gatambulira ngako kati asanga akola kalango nangamba edobozi lyo lisobola kola green give this guy a tune kati asanga mu studio yeye na jera green yankubidde ebintu ewakawa nagamba kasule mu line ate safuna kolabo wetu ngate wakabi oba kujaza manu ingire ya palasu oyo palasu twali na yakawonga yetu wali wakala kuitira ku kolabo zokka yese mugo wakuba bogoya wakuba bogoya wadu
Buza abyo mukono bonna nabali kuno ku final chance. Sebo nga ndasumulu de rap. Otegira ati ndo kwambale tai. Toita Gucci money. Watu leta waka floka flame. Abo tobaleta. Kuweza kuongeza ku tai dollar sign hiyo. Amina. So ngira bali mukubulira. Okay. Kakati chap chap. Katanikile wa Zambali mukasabula. Tandikile wa Zambali. Yes. Waje okay. Tutanikile. Katanikile wa Zambali. Mangu. Tumujone Dagalas tugende mu wabuyu. Yes. Kakati mwana watu simanyo ba mukabire ko bamusanyukireko. Zambali. Zambali bless you. Musanyukireko yakoze mikolo. Yakoze mikolo. Chitofu yakoze echi. Sawa sicha ngo kola mikolo. Sicha ngo kola mikolo. Ate saulira ku meeting yonna. Toaulira ku meeting yonna. Kakati nange njagala nkola omukolo nga Zambali nga sisonze. Nga tosonze. Nga toyise na bakolegi bo bokola nabo. Ha nino kuyita. Junior yeka yakola ebintu ngebyo nataita bantu. Ale blessi ate yakisusiza. Kubanga twagenzo kera ku WhatsApp group za NBS next midi. Kati bali wadeka. Update. Wadde. Kuna ilo poste wa musudde. Wadde. Kusanyuka waliwo na wadde. Tukana kuno kuulira abane tulabye ebifaana nsonga ki. Iyo TV tekole mikolo n'embaga. Ejukola. Ogwa blasi yote wa blasi. Kuliko abadde kuchala. Era nti mikolo n'embaga. E mikolo gwa mikolo. Owa. So omusajja watu bami na chazibwa omuchala muchala mulungi na mulee muchala mulungi nnyo muchala muwanvu afanana bulungi amuita Casey. Keisani. Yegambe tusigaze eriyo. Mchala tagala nyuma uli. Mu America muzungu. Muna Uganda nga gwe. Nanga ye Casey. KAYCEE. Fenga abaganda eriyo baba liva liva we muchika. Ali bali ya kizungu. Bogamba Frankie. Kakati eri gabe kayekereya. Owa. Simanyi. Kakati mwana tu naja na chala. Kumukoro nagambye gwabadde privately guarded. Ngabuli kasala. Blasi ya nata mwagala. So janga tumwagala nnyo. Tumwagala fe. Mulungi nnyo. Na ngabuli kasala. Bagogomuka. Nyayiseo. Yagokomye ngo kwa Judith babili we bali. SF simu baje mu banga. Kabako yakoze baje kutaga butaka. Omanyo kuleta buli security. Aba sobolo kuma. Ngamuli mune nsanafu. Ngagaba achachachachi singo itse walate omuchala yabadde yamubyebo bichi chichi chichi kumi omukoro tayamu omuchala tayamu bie wabulo omuchala ye yabbie mbo blasi yo bamunya kudde oli yanya kulide kaisi mbo yanya kudde blasi yo aha agama oli gava mu America waliwe yaganso yagampadde gava mu America ndi mu America eyo wali atali muchi musanyufu na mutebenkevu ndi bijja bitya how can you do something like that to me really blas anti blas yoko isalako amaita blas era wabata ina sala gawani blas chigwayo chitya blas yakubye blas era wabata ina sie blas era wabata ina send aba blas ndi blas mukazi. How can you do that to me, Blas? The 15 years we've been together. 15 is even nyingi. Why? How? You can't do that. Remember those days when we are still at campus? And then we promised each other that we are going to love each other till Lake Victoria dries. Those are promises. Those promises are impossible to make or realize. Because Lake Victoria never dry. Wakati mkuba uli awedudu. Uyo wedudumu. Chitoke zavali kuagala paka kufa. Na mgamba wangamba ntogenda kunja gala paka anga straka akoze. Na mgamba toli ndekelela paka anga sendi ageze. Sebo straka. Akongelela. Straka oligwe tuwala wani. Sebo kati. Uya mgamba. Wangamba kunja gala paka anga bigi akoze. Bigi chi. Ono bigi events. Wabanya rongo. Wajia kuagala nyo. Wabanya rongo ruwi. Wangamba kunja gala paka anga narongo ruwi akoze. Nalongo ruyo mmanyi. Ndio chuto kyali mu bivuru nawe linyo chagwe. Zo wa. Ebivuru nabi kuba nembiko. Iraye enzo mu kwaba batage abatachage nda mu bivuru. Kuli muyimbi abadde wano mulapi. Kuli muntu yenda. Kitofu. Okujja ko bana abapya bakapeki. Na era nabomba laba ku TV. Ku TV. Ngamba ha. Kakati omuchala nga yewunya kijja kitya. Lwaki lwaki naye abasajja. Naye abasajja. Chichitemu msada.
Mwanae kumi. Dara chachatu mwiso jiwa mwese. Tulu tulu tulu. Chioga mwa kakaimba mwa Amerika kakuba. Tulu. Munda giri de jebagure dagara. Ho. Ereja basajja kumwezi. Kanya. Mwanae kuma. Nakola uli chaya gara. Zamani wajule nsanyi. Tuhibanga, tuhibanga gulori ya bugi. Tumusinga ko. Tumusinga. Gulori ya bugi omae. Ayimbanga zino zi rickets. Zaya rickets. Enzigi. Ayimbanga enzigi. Tuka no muyimbi wangi. Aka toeda bagenzi. Wali ya hongo signing a contract. Yembi wango. Yembi wa signing a contract ya achi. Yali chari cha kunywa. Yali kubayetu achi nywa. Aha. Kahati. Amaziga gali gatulutu gava mu Amerika. Yali mkube no joraba. Tears of the sun. Tears of the sun. Gego. Ha. Ani yali cinema. Kwa mchala yembi uza wachi. Nageza kubira kuzambali nanga ntambi. Nawo litwa ko mu mbere eno. Oli kasoli musajja munnange. Nakwagaliza birungi byerere nawo kole mikolo. Nange ngo situation. Situation ni semikolo. Ne edikenza inaki yayogedde. Kankazanya no kazanya wano ngabuli nga ayogera ku situation ya zambali eyo. Edikenzo era namwe nabalenzi. Abavubuka. Edikenzo tipu swizi. Edikenzo tipu swizi. Ikaliwa bolingo style. Yakoze bolingo style. Aha. Eddie Kenzo oliwa mukwano obbi wange. Best friend. Emikolo George laba sebo. Na ye esimu yonge jyo. Chimpereze je chifana. Omanyi te esimu ye. Ato. Chinankole chichi. Chere no nyuma. Chitugume chinankole chichi ngaba chire sebo. Chitugume. Ne gwe omusajja akuleka wongo ina nyash. Ngo ili mwe. Chie chino chibale sebo. Chino chwa chire sebo chino. Najo ya chile siya. Kuna wewe kanga. Na yu anaya, yato gama, tuwewe wa mkwano kumulima. Na yu kuna mkwano kumago sozi. Bine bifana njibibi, anyizori wa Amerika. Udonga ya gamba, baka mafe batu gamba, tukulenga yu ubuntu. Obusanyosa. Abantu. Wali la hivu kugundi. Eno mauli de. Oja chitu ya abantu. Chifana nchanyizi zo mchala wa Amerika. Kichamu nyeza. Natani kukubanga skempe. Chimpeleze. Kwa mwami. Na hewa, chichi, chinyankole. Chinyankole, chichi. Chilaka chinyankole. Chirinaka hindo. Chino chinyankole. Ochilavi. Sichi Indonesia. Ochilavi, chitugume. Kakati. Kati ya weka diku mu Indonesia. Ukugami. Kata inza muweka. Uzo kuro kuta. Kati. Nafu nono. Ono ye case. Hati chino chichi. Case. Medica. Simanyina kumangere. Kachingereza. Tuhenza kwa hata njavamu Amerika na kiri. Na chitake njavamu Amerika super power. Ugenda mu Amerika kwa Ufaransa. Kwa Russia. Kwa chila Russia. Kwa chila kachila such case. Kwa sebo mu Russia ya hiki vize nyomu Amerika. Kati zamba. Kati zambali yafunye chila Russia. Yafunye. Kati edikenzo na yogida buwati. Yogida buwati ku situation yeyo. Kwa gundi ya ngambi zambali. Ntambi. Uli msajja. Na ujatu wa kumu situation wetu. Wala becho ono ulondawo. Mbavuka bonabali chenzo binkari jinga kuwasa. Na yedi. Isegede di erani nayo inokulwana ennyo okulaba nti wetegereza ani gwasa otherwise asobola okuviira kesanyo eringi nnyo obe nakwe nyingi nnyo kati oyina okulwana ennyo okulaba maaki yo yeriwa otherwise oyinza okumaliriza nga okoze ki ofunye obuzibu obiwo abuulirako ku mukulu zambali barometa eh ango gamba wetegereze nnyo kati bulasi yasoka uliriza ebyo nali okakola ni yetegereza na gamba yetegereza yakola ki yafuna mukulu si yetegereza naye nafuna na yetegereza kati minister uli eri afumba yetegereza nnyo kubanga ovanga ku mchale yakuyimbira akayimba siri muyembe nali yasoka kuyimbira juice wa mango juice ya mango siri muyembe kanyiri ali na dama gamba tali muyembe lwacho watu moyo utomwekengera mwekengera kubanga misa chi yagamba abantu bekengere abantu balimbe bulimbi ni pamulimba so mkwano ko blasi yoyo nga yetegereza abali mulungi. Abali maziga ba mirundi ebiri ono kinyankole ali maziga no mu America ali maziga ye blasio ali mu celebration wali
na Bruno Fernandes abagamba sibawulira ngwali nga Havertz atate yebaziriwa nawe mpira mpira inato mugobango ndetero oyo Havertz yateba no ku Chelsea ne baji celebrate asoka naji kola ni amugamba etolo end ni line ni bali tarai kakati era ku next media yako yenyini era Douglas wanga naye ebintu ebyo eri mubukedde byali byakukaba kati okukaba kwakyuse kwaze wano waggulu abambaka amwe basaka be brass ali ali mu celebration natogambye ate ekiri ekinyankole kiri ekinyankole ekinyankole bali na amaziga naho konyumirwa agonan ecstasy uliro munyigo agonan ecstasy so ekinyankole chikaba endagala siwanga bimusobedde dagala satye andagala siyo okumusoberwa agamba mbiyogere ntia omuzungu yagezi jimbi tandike ntia nakalo yulisa mwana we wafe mukone iyo daira yukayunga road weka yunga si kayunga kayunga road au saidi wao we watyo we watyo nga kutaka jiunga kati alilanda ni alilanda ni bajira di battle film bajita London as fallen London as fallen what the rise of London Linda Lisa yabaguddemu we V. Na bagamba nzi wano sivao. Na bagamba wa side B. Ndi ku side B. Wano sivao. Awo wakati wa sibidde wali. Embere tabusa wano mwaka. Ayimba kali akaimba wano. Wano sivao. Wano sivao. Wano. Bangamba. Ezimu ku nsonga. Wano lupia. Badda akende debambi nga tewachali. Emembe gichatambula bulungi. NBS listi wajira bengeri ya furuma munga ndagala stali iko. Kati nga chito chite ebelezi wa ntubi. Wali bafu na kubitole bie mmele. Mbile nsasura. Fifte kaya shira gashumba yali bakuta. Yali bakuta abasajji. Abasajji. Ate bivuru bachi yali bakulu. Tipacha hati kikaba bebe bani. Uchitegid. Bacha ina bulango wako. Bivuru ya o. Papo kliniki hii ya bante. Bacha wala bante. Usasura school fees. Kwa emu sabana na ulira baba kube nyumba. Antibaru deko nyoko mwimukoro. Baba emu si. Katibada anisoleta biafipa wazi. Baba top boy entertainment. Katibada emu si. Baba izi. Izi marevu. Katibano. Kayima sitole chi. Abo. Bagambi enti. Dago ulude wonyo kubwe emu si. Kufuli mukoro. Baba msambu mungu munga. Mini ya kawamba. Nga kwe emu si we Uganda. Bakoshe nizibo ndabo natu malabide kumwe. Takati. Genda, genda. Misa linda. Atijukila NBS ngano gambo na gaulida. Bali bagala gula papa pato mkulu nga gala jeza mkwa. Amanyo mkulu chila kola daga. Nihaduka manguku mbuku. Yuga resibi. Nihaji wandi. Shares nazi uo mchala nga yembo yeka tinafuka mkozu. Ego mbe uli dabu uli zimu mbu. Kakati. Naho nangati chumne chika nokubanga chitambula jukira yabadde bwongo aliwa omuchala lisa inali kugambye yakolanga doctors and nurses wali ku sidik nga watabu nga nurse nga nurse nga yaji hosting nga yepiara yali nolyo omuchala gwe bayitanga ferry bambye yafa yafira ku chidieri yafa covid wa covid wa cancer something ferry chimbugwe something like that oyo yafa kwa yali human resource wa fe kati yafa yes mtu kidao kati nga obulinda lisa bwe upcoming obudakao upcoming mutya mu we musi mu we mu ba pyara wa ngamba mu miaka nti wa ja chiza okay leta tuli bakulu ekitufu Esawe na abasinga asa tutunga kwata anti nekatate wa omuyayi atubadde mwemeka tugenda mwana ne bali sabo baliwo baliwo yabasangawo bibana bali baliwo awo ayi atusangawo kakati ya wajja ne tomogwa mu bugwe ife bamugwa mu bugwa na anda tujeze yose ni sanirwa ngabo baliwo baliwo chalo chino babamwe ngawe wati Bambula wa amadja. Katoa kugunga. Bambula wa ikula akulada. Ula nga katoa genemba kadogo. Ibe ndara. Tambi. Katoa genemba kadogo. Munga. Kwa shitegira. So, chechiri yewewewe guange. Ibibude mamerika nga kugambia maziga. Iranda nibidi yao. Munyambe, munyambe. Papula mubinfu nilendi mundinga mwe. Firinga nga mwe. Mbirianga mwe. Ile nimba mwagala kaka sanzu no mtugende mukasenge naye kirungi
twategera biba bya papula biba bya papula of course biba bya dala so tochimanyi muri mwa abayi abagenanga bya dala sebo alisa tasobola alisa itasobola oi abantu gundi nga yabiga bukuru juli mtesa asira nafuna munne tujala tuli yao mwa kujukira eri ogamba nti oli wanyoba progression na bichibyo nabyo na Mikolo nembaga bajiyetaga baba agala tebayikuwa binona nti papula bimaze iyo bayika uko kadoa ka window bakosetingira bo myaka nge 2 3 ononyeza munomo fonye mwefunye obere ochali singo bala bango li singo aka baba tu ya don't be sure kana kalo kajukira ka kana kaja kayimbi karodake eh rodake me ya maliza agenza bongereza mwebyo if I'm not mistaken eh rodake wa makafa kere kere Kamaliza agenza bongereza mwebyo nibyo byampa bongereza ye yangu ya yangu ya kumpa pola kwebi ebintu ebi kubana laba ne bano ba Derrick and Muna eh nabo bongereza kayima oli kayima oli wa TikTok ne bongereza bongereza ndo zinenge je yangu ye nsombe ebike yangu yo kuri ebijanja ro bongereza ngo mwezi gwa gwe gunongo nyino ga November ero gina kola Premier League nga Bruno Fernandes ali koze amban zamban ezi neza kale mpitirivu zikale mpitirivu Mm. Mwezi. So linda lisa yatukide mwezi gwenyino ogwa ogwe mikolo nembaga ogwe mikolo nembaga za neka tubasabire fere tuina buzibu nze amali safo ne papula zo sikuli nako buzibu papula setting obulamu yali mukwano gwange ngate banamu wasaka stabu muntu kati munno ba muwasa tafu kamkwa bada mwagaliza ako mwagaliza nayo muntu kasitabanga ba muwasa tuina mikwano jonga jiri mufumbo to bana mikwano mifumbo musajja atali mufumbo bero tana mikwano mifumbo kitofu oyagala kola kitofu Baba uka distance. Noba wake chiti mwa. Nibi gabo buta sasana nyomu tukulo oleza. Gabo basibo video. Mchitegea. Hakuna bo gabazi haga msanja kukuba mwakala. Mchitegea. So, biwade biwa kwa mbufumbo saidi zao. Ebifana nja kunzi ukeza ambi kuwa abantu wafo ibatereyo. Hii nda kukambi kula gide kona wano katono. Ebi alisa linda. Ngatusi. Ngatusi. Mwanatu. Mwanatu mwrabi. Flago ojirabe eno map njikujire mbwenti imperial out and proud african LGBT toyogera tebachisao tebachisao oh no laba na gamendi risali mu luzungu zungu charania charania cheche nuri nyali mu china ah kakati yoyo ngagamanze nkoze echi ngobye bumale ntuse ntuse banne baba katona gwa inzofu na ndozi Kanengirije kagaziza mwemimo teka mulyemimo azanya silipa na manda babizanya batye amanda muga panga wali nawe no panga eno nobera side zone oli side zone luna kwade chisapatu no kubagagwa biche tobijukira duru duru ngatujukubisa mabo last ngarwacho oli akuba duru najasa ne mulwana tele chiba chikonde mwa kukubye nyone duru yo najasa na adaya badenda ku doa azanya bichi Obwo nyo yayimbira ntinzijukira obuto njagala obuto chokasi bwagala nnyo kyasinga okubwagala ko kyekyo obuta wa musoro naye jo kuseleva naye kyekimuliko kyekyo obuta kutanga omukulu aja obuta kutamba obuta kutamba omukulu gwa we nyinji yo go muto ne bako we nto nali babera bagaba to muwachi njaja kuri ya magumu we bale nnyo obo yagala sika kuminya manga na na waga kati awo wabuye na agamba bwati bakiriza bataba wagira Odega mwe mmo mutana kiriza buta butamuwagira. Alinga yali mundo ngo ya fame. Ngaibo ngaibo muwakanya e. Mutalo racho upakanya dictator number 1. Tegira butamuwagira agena mega sure bakukuba obuchupa. Agena mega sure buli chicho chichankalana. Te watu lwana. Choko kwatire ma. Batu lwana. Ye kyagamba ye jawagira bakiriza wagira ono. Tawulide ko ba political prisoners. Tawulide kontinno ono gwayogerako oli dictator yenyine nyine ate yagamba nokuyimba tojja kuyimba at least ono gravity yako lachi ayimba ni bane bayimba ate ye chagula nyino kuyimba bamugana bamugana atantogera ku dictatorship dictator number 1 agambye tubakiriza butaba wagira kati tumubuza gwe bo wagira bakiriza baliyo ba wagira kuba weba bya kuyimbe be bamubuza bano babagana okuyimba kitofu babaganira ddala kitofu ata baba bwagira nabo tuulira olusi bademe babulidde necho kubirinzi kabeli anayo kamunga bamukubwa obuchupa araika hela kwetekekera nyongereyo nyongerayo buli artist atawagira bantu abwe bamufuukidde akabasa
singa chali wechi. Ya nafe tu guwa mwa manye. Singa chali wechi. Kakala nakola ruyemba lu. Futeka mwenye nyose nunga ye mfaji. Bagenda lituka. Antuka. Uruta nuta ni balu. Nyoswa ni bafu mwuru. Singa chali wechi cho. Singa sho. Eza. Bali wogambia wakurana. Zi sailing out. Usegera. Era zi sailing out. Zi sailing out. Soko kwa tema. Woteka yolo yimba. Tiba kuwagira. Chitegeza. Abagenda mu bivuru by'abantu bonna bannabyabufuzi Bobi Wine ne famile ye ye rest of Uganda Simanyi. Kubanga otegeka ekivuru toyita famile ya Bobi Wine sachi subirera oyita bantu ababo ekitegeza staina babe taina babe ayagala ko ba Bobi Wine Simanyi. Tugende maso charani ata mukacharani ya yabadde agamba bati general music the abantu edaba janga mu bivuru bi bakete ataka so gasene all events neza yeah buli chimu like the numbers zikende basically no local shows mukacharani ya kijeyo kirira cyo mucara yamaze nakora ki nahitamu baba bategese babe I'm one of those people who no longer attends anything like a concert because I've seen all the artists abategeka and I don't see anything new. And then this so the biggest debate would be why people no longer attend concerts because assertion ya Rwanda ntofu ntito kichali ko ntobona alina political affiliation ruddawa but factors ezigana abantu kugenda mu bayimbi mu kuyimba bakokulaba abayimbi zifafafafafetched because either way wetula bararezi nyare muziba wezi za Museveni ngazijude wetula beza Bobi ziba wezi chitegeza if music was determined by politics everyone would get the numbers wechi sai bachitegeka ngachigenda mu abantu ekinene nyo mutwalo ku rare ya Bobi emwebera ke mitwalo ngamuenda ku chitegeza oboya kalako gumunga bya politics gwandi yingide mu kisawe ne gujula then also waliwo sibonna waliwo abachafuna ku bantu so tuina okwebuuza aba abakyafuna ku bantu biki ebyekwese emabega ebimu ku byekwese emabega it is their craft, it is their artistry, it is their discography, it is their catalogue, which is irresistible. Yes. Gravity omutujju wetuteeka wano catalogue ye ne discography ye vis-a-vis abantu bano abantu be baatendinga ddala ku minzani zenkana Chetuze chikuru sagalo yogere bya luzungu nyo togendere dala ku ndongo woteke ndongo ya gravity nokwata ne ndongo yaba na abachafuna katugambe Jose Chameleone kali kuba naye weyu weyu naye re ndongo ndongo awasolo mutufu kuba ne ndongo ekendede ndongo chitufu ekendede the biggest question is abachafuna okko kubanda andi kata abachafuna otwalabye shiba ya chafuna shiba chafuna kuba yakuba cricket over abantu ne bazilika kizibu no kati tugene mudisa era ino kuba to record iyo kubanga yachasinzo kuduza cricket over iyo mukwabo iyo mukwabo mole munno waji yes mubana Uganda mbana Uganda no waji wali dene shiba ne shiba ne sindi boom pat sindi yaji kuba boom pat wali wa musinga kawo bana Uganda ani tujagena mwe argument ani tujagigenda mwe nedda tujireke nda chiza nda chiza but regardless mwali kali mwali ndogera kubana abajikubirira nawo batono bajiti abasinga obo chitegede muri munebe tuze gravity mwali Nyine da mbetoze mbetoze okay, gravity mwali salongo siraje mwali salongo siraje fiki famaika ne fiki ya mtuga yes cricket over yes etuze etuga nare dano walo nokukwata mu bukwasi ngate kotoze katika stage we yagwira yali egenda kwata mu omuntu amalaka ona ikatona katika tugende pola tugende kumtugende kumuyimbi shiba shiba what do you think is her political inclination she's not people power here. Yeah, she's not. Si weno. Obo chitegedde. Lwaki abantu bote batunuulira anything nibagenda yamuwagira.
Ndongo ya Sheba yeyo gerera. Yes. Mm. And njagala nzambulira yaka video kamwa kamwa. Atende wabiranga siwa people power. Ataina chimansulo kukamwa. Webali nyo. Ayimba bolonzi. Ayimba buyimbi. She just sings. Ayimba ebintu bye. Nomugamba takusobola live takola chi. Yes. But tamansuka statements ezili political. Webali nyo. Akulekao. Nomeranga yoma. Nisi uwo. Na yenge ilato linacho mvunana kubanga. Monsi mulo terulimba kwanu wabuli mtu. Na yuko buligosanga ngasimu kwanu guba na yeye. Omubaka empiga kuba nze muri kyendooza ndashino sigene ili abayimbi bonna tuleme kube tuleme genda mu kayimba ka Robert Chagulisa nokiragamba biye kwaso Bobby Wine takera nakona omulundi n'ogumu ku mukutugwe oba mukamwaka n'adumira abantu mugane kugenda mu kivuru ky'omuyimbi gundi tachogerangako boboli nanga akyogera In fact, no Romunga, if you look at Nakuru, Mamanio Bagamanti Mugenja Muga, Amanio Gambo, no Muganda, our Fena, no Muganda, our first Sumogi. So no Rutaro, Uruava Imp, Saga of Tecorobat Chagulan Centum. It is between them, those artists, Navant. Because abantu basobola baba abantu tubagenda mitwe jawe naga amno tusazeo kino se kirigundi kyagambye Douglas Tessan preferences yes endongo kati nyinji kati cha Nigeria iwawe endongo atajja kati cha abantu uyinzo boy no lutalo na abantu omanyi nagamba abantu abamuntu nno uyinzo okuloza mbono oli mu lutalo ne kyagulanyi ninga atoli mu lutalo na abantu of course tusoba kwa mu lutalo na kyagulanyi kubanga buli kyoloto okufuna yakifuna emyaka abiri emabega kyovola banti kyagulanyi mu this space of 4 years 5 years zabaddenga ba artists amba mulumba kizibu nyo kyagulanyi okuna banga abaddamu nti addemu gundi yayogedde bwati nedda but it is the Ugandans oba kitegeere it is the Ugandans abaddisa nyagamba woto boyogedde kali itegeeza gworondo olutalo ne kyagulanyi oba olonze nabantu kyokanga gworwana nabantu byetakulinako kakati ekyo muganda wafe gravity nyagala akiyige nesuse nekugamba muno is a lost bobon. You learned nothing and forgot nothing. Yes. One of the reasons to kizo watugani, lwachi echivuru cha gravity chasala. Eh? Chava nyo ku mumwa. Chava ku dwaliro lyebo sabala. Chava nyo ku mumwa. Mumwa. Ibi byakola akola byonna byonna byonna. Ate nga akyabikola. Kati waba akyayagala okuba ku kasigaza mu ndongo ya Uganda. Kyokka ate kyagulanyi wano wakubira abantu. When gravity lost the mom. Yes. Atomu saje na akulaga nti ne family member yajja nazika nyoneke nyini Robert Chagulanyi na sasa ndeka yo no bubaka kati that was a very good ceasefire for you kuba abalaze olanga big guy we yakola we bali kati muganda bange wabuyi wavayo ari ya video ya bitandise buto ndiko okugira buto yes I can say sayogede kuri nyeryo wachi akadogaga but we are not stupid obuchitegede. So nze mulimba dendoza kwanze gravity mwagaliza nawo chuulira mwaga and my criticism is always on the subject matter, not him even as a person wabanga acha ina future mu ndongo yo mukubayimbi binagambe 10 abadde emyaka 10 abadde very strong ku ground ngati tugenze na art because art is subjective nze ngo omuntu nizo kubelanga subscribe na gravity music is gravity nope. But there are other people who subscribe to eating abamwaga nokubelanga oku style yo for all those years. Yes. True. Yes. Ndi right now we sobola okube kakkanye kube ebipya bizze. Na ekiraga nti obadde wa amaanyi. Obadde wa amaanyi. Is a strong one. Kuba koko finga yajja ne style ye. Myaka esatu negwayo. Tulina wawa neno ala bafana najja najikuba style nungi nyo ne najikwatira myaka nge 5 kumukaga. Najira na John Bulaka naleta style ye nungi nyo ere muziki gunyuma but abantu bali isa style eyo okumala emyaka 10 alaika yakwatirira ko ngesa tuwe bali nyo so gravity okubanga akwatiride style ye 10 plus years abawama eranze muri I still believe gravity achali msajja wa amani nyo era gravity obola ba interview eno just know uli msajja wa amani kuba olaba chali wange GNL yaleta style ye najikwata emyaka nga mukaga naye najita munu jiye nyini tugeza ko kulaga amanyi ga gravity yes. Nga tujjeeko okugamba nti tumukrisizinga ebigambo bino bye bimuleetera because ebizibu byo tebiri mu kuyimba biri ku mumwa yes. Senga asigala ku style ye webale abaji ku kitofu ng'omuyimbi wadde wadde gravity wa boyu ayine dembe lye okwendowooza ye n'okuwagira kya sagala dawa agambe mungana he has
But then you have to be calculative sometimes. Tumuwe nsonga lwachi style yo jiwa doku te for all this long. We applaud you for that. Lwachi etandi sofune ebizibu. Lwachi etandi sokujime nyagwe kenyini. Kwe kenyini. Ochitegira. So try to be calculative mu bigambo ne okumanya abantu balowooza batya mu biseera ki kikyo ino bagamba mu kaseera ki kyobala abazungu batusingira wa wano kai abantu bagamba nti olitanyo layini ya abazungu ba abazungu okay industries is really much better than ours it can be Kenya it can be Nigeria it can be America it can be wherever what they do those who understood music as a business bakitegera nti abayimbi bano waliwo ne kipana katabo kumba nagamba okagwe nokagula bakayita talent gift and a curse. Abayimbi bano nadalanga because talent is a gift. Yes. Kiba kitone kama ngachukua de kiba kirabo. Then curse yacho yechi. Curse nti to otuka akaseera. This fame ne kulinya ku mutwe and you cease to think uprightly ngo muntu omulala yena yena. Fame bakubira enduru na biki. Bali ke bakola bakubumbirira ka abantu. Oina PR team, oina publicist, oina chi. Whichever communication that comes, because wega zaneru, abantu abakuli yako ngoli artist, ngoli established, baso wero kuwero lukumi, abali direct, abali indirecting, abali nga millions and millions. Kati joko miyokumanse entungo, banobo na wana they are going to lose it all. So, chibakulida wo. Baku guiding. Sometimes even questions are sent before. Yeah, of course. Never prepping. Zanero, what the final channel? Gendo kujako Ariana Grande interview. Nabachi pia mingide miezi nge satu. Baku siniki the question yo mwezi nga gumu. Gwagendo kubuza. Because they understand. One slight silly mistake. Yesobolo kuyuwe chintu. Ono gravity baina they are lucky. In Uganda, we give chances and chances and chances. Gravity wall statement ya gamba nse nkuba abakazi. That alone could end your career in America. Si ya tuvida kwa buzibu na iruli. Na nchukome zao. Kati mwuse ndala, Rick Ross, ya losing a Reebok deal. Nga ya wakadebwari nganga chinana. Mu 2012. Nga kubi olimba liba yuta yuwe inino. Nga gamba anti, batu wala abakazi kuyatu. Amato. Niyaba tekila mwedagala mubi okunywa. Niyaba raping. Nga chimba just buyimbi. Reebok yes, agamba tukwatemu. Losing ya losing obukadde chinana ku Reebok just kuimba buyimbi mulainzi ze okitegedde. Takati ekyo gambye nti muganda wa gravity yavayo with excitement. Oba it was excitement oba whichever. Ah tubakuba bitu nyumira bichi. That statement. Remember MTN neso kana yone muyita. That statement yo kake solo kali yayo ne kakana. I felt so bad and emotional mukuzika kwa mama wa gravity. Gravity wa yoga na gama nti mani ya yanu nyobukande butana. Ayungire mchi. Muduka. Gravity nga tabulina. Obo chitegira. Tabulina. Yes. Amugaza kuga mama. Mbela jimpita muu. Kari yeko. Egenda. Bichilio nabyo. Obo chitegira. Yet the guy is very very ambitious. Gravity. Atande ucha. Atande utafari ya mani. Abamu beyo. Na uli that story. Na uli that ubi. Chovala banti. Aba na Uganda. Nibadamu ni amua chance. Indala. Uchilaba. So haba jukuwa di. Tojigalaba anja. Instead of attacking Bobby Wine, attack the music. Attack the music, produce good music, people will come. Chechi sinzo saving a chameleon. Kamiyo ni musaga zako, biyatuko zeba na Uganda hili. Yuyo na yunanga uomanyi, eno sage no yakajia no yakajia. Uomanyi wa achi yetagwa, the music. Music wa muzinzi. Wajana imba, natandika tunavumiria, natandika basimo genze. Chigwari. Upura, no uliriza, no over musho. Notaniko gani yakasaja kakubomba. Saja kakubomba ndongo. Obochitegide. So gravity kansubire kansabe he can learn something from that bad experience. Because omusaja ali amusulide white tower ri. Kufirwa gamba anti kati runo lutalo ruwe de kanweso nyiwe wato ruddam. Then he said this also. This. NRM. Ninga totola. Kweta na imbira nga NRM. Ninga totola telya nyega. Things have changed. Luachi. Nti. The longevity of your politics and what they work, Sigalao. Of course, Abakuwakanya, young, Giramubula Mubu, and saying. So maybe Rudy,
bali tewachi feelinga nnyo nga leero. Ekyo kimu. Ekyokubiri. Kalina ne Range Rover. Gravity mimbi asoze funa kalina ne Range Rover. Maybe. Ati mbuza gugwaba manyi. Kirabika ati ngambe kimunnange. Kubanga shiba kya kateba ba spice dana tewabi tulaze kebe na mayumba. Babebe ku tewabi tulaga koze hama tebazileta. Mm. Ochitegged baka milioni zesikali bibazi leta. Ebintu bya materials bya mayumba na na mamotoka. It is show business abayimbi wanaona babilaga each and everywhere lane mu Uganda ababa delega babilaga including those abawagira NRM. Mm. Naye nkulaga muri mwaba mu sawa zino ngo bachali strong bachatambula. Mm. Bachagenda. Which means into toinza kuteka o statement into maze tulage ebyo nti abantu buzibwe bwavao buzibute bwavao kubalage ebyo. But na Uganda kubanga bibambe bakusupporti nze obere ngofuna ebintu ebi era era bajuze ekivulu cho nabaga rogule motoke but na Uganda bali sire basanyusa nyo nti bebe kulu weyagula bafudde nibagamba yajirese yes. Ojiregera so tetsoa kubera ndino bakuwagira ate obe munako bakuwagide ofunye kalina bakuwagide ofunye Range Rover ate no gamba wo bibalaze ayi ne bawulira bubi. Ochitegira it beats my logic. Ekizo bochereche mu gravity ekizibo just bigambo byobogerera. Waliwo oli waloga bamuyita emperorando. Mhm. Umuntu batuli mu studio. Na gamba olaba abantu bana abalya sente, bantu banji nya abalya no sente okuva mu government. Silently. Mhm. Eyita wanya abantu kulya sente ate no nswankula abachita kuswankula. Yes. Kati gravity alabika wafuna sente ataswankula. Maybe. Eh. So katusubire muganda wafe ekizibu si bintu ekizibu ebigambo byogerera abantu ngo bazo kufuna. Yes. Mm. Tuba tuli yao. Mm. Oh, Adija. Nakwe ajepo muzukulu. Okena ya moja bayimbi bano ba supportinga okufuna copyright zaabo. Abayimbi bayina organization aso Association zazo ziri musente bateka musente baziteka ne mu parliament nesuubira bonna bonna abazikwasaganya babeera balina okubaka in position okubeera nti ba implementinga kubanga sente president yaziteka yazibawa kati tosobola kungamba nti no tebapiibiddwako bapiibiddwako babafuddeko kati muli mukogenda kubanja. Wabula naba abazikulembera bwe baba basiridde oba bazikisandolinga basibwe basibwe era babawadde ssente abakulira association ezaligenze mubayimbi nga bazimisandolinze bakole ki basibwe anti kitwala mugunje genda okubulira legenda okusembayo eyotwala lwa Daddy Andre ne Kenzo nga sinala kubulira wabuyu olwani lwa Gloria Buji ne Abitex twamaze wawo tetunnaba kutuuka. Yes. Now, awo eyo shosi ye yali ya lutalo. Eh, tutandikire kugundi. Kale basiwe. Basiwe, magamba basiwe. Mm. Mbadde no zibunji nyo and I've been very consistent on this and I will say it. Either in light or day or in darkness. Abayimbi ba Uganda the biggest mistake they ever did in their careers is the day they thought being given handouts, being given money by this government is going to solve their problems. It created much more problems. Nkadde mu Luganda. Kadde mu Luganda. Obuzibu bw'abayimbi baffe abamu aba Uganda. We baba bali balina mentality nti engeri yokka gye bagenda okuyambibwamu gavumenti ya M7 oba gavumenti yakuweebwa ssente enkalu. Tekyabayamba wadde omungi n'ogumu wabula kyayongera kuba kuyetingira bizibu. Kubanga tekikolangako wantu wonna. Waliwo abagamba nti abayimbi bannayuganda bawe emisolo gavumenti ebadde ng'eyamba groups ez'enjawulo lwaki yaffe muwulira bubi nga bagiyambi kituufu nange nandiwulidde bulungi nga industry neyambiddwa naye eyawukanako kko ku social groups ez'enjawulo music teyeetaaga ssente zino zi handouts music yeetaaga ebintu nga tebiri tangible music yeetaaga ekintu kye bayita policies. Nenda kuwa example entono. I have so many, I can even take 3 hours explaining that. And I've been explaining them. You have explained it before even. Yes, webali nyo. Neja siyaka to know. Zanedo olimusajja muyimbi. Zanedo you a creative YouTuber. You who put content on YouTube. Zanedo, just even ngojeke chobu yimbi, just guna mwuri mungo tukula. We would be much more rich. If one,
wabaddewo data penetration mu tumba Uganda ebyenjawo. Yeah, internet everywhere. Internet everywhere. Ebintu bibiri. Availability of a smartphone. Government nega nojo musolo kuno. Yes. That everyone can access this phone. Nzebe mpadde buli kye neetaaga. Smartphone zinga solo ku accessingwa, tekuli musolo kuba nabagenda kwanga bazisubula, nga ziri affordable. Ziri affordable. One. Wati omuntu akwate simu eno nti milioni emu kitundu. Webale nnyo. Ngesobola okubeera kwana. Nze genda buli omuntu agisobola gyo. Abantu wuliriza. Nemanya nti buli agikutte agenda laba da final channel nga data ali rahisi. Nemanya nti in the numbers we nkola video just eno video je tukoze egenze ke mitwala 5 ma million emu yiza nalo wero solo kulwa bikula bilino mwana wo solo kusomesa omwana osobola okukola ki just that ne bakiyamba nzingenda kuba waka example katoto nomuyimbi yenyini if everyone has this phone okuteka obutesa oluyimba lo ku YouTube we are 50 million Ugandans kati kati jako abato song otandike ku miaka 16 basobola okukwata amasimu abasoro gafording from that year that age 16 no bokome ku 50 years just lewe tugamba nti every video in Uganda kwazi teka yon nzimara wiki ngazilike mitwale 3 just imagine nga video mu Uganda esemba yokuba ngerabidwa katono eri mu milioni musambu webali omuyimbi oyo abateeta gamba no bogambe kakadi just 1 million obo chitegi views kati mbabuli yakatona basebone banya kwa kile chintu chigazi zenkubulide ku fefe nyini wano yes ne singa tugamba tugende wasala tuwe send ngaba nafamwa bagenda yo it doesn't make it just brings us problems but Singapore is very because nakabedde ku nakabedde nakoza research nga Uganda yeyo kusatu munsi h10 h8 mu mukagaze nabade nkolya ko sample singa data li expensive Ebono bo views wetulaba bwabanna fe bakadama bagenzi Saudi banafa bali banafa bali mu gwanga bali mu America bali Canada bali Saudi Arabia rudda wa because for them data is accessible tali nyaz expensive they feel homesick ne bajane bakulabako ni wande Kampala omuntu tali nakya kulya kulabe ndambi chigamba so echo kiraga anti government instead of putting 10 billion mu bayimbi because okuyimba kuli very expensive that man even tasobola nikole label yokayoka yetaga budget ya billion nga 5 kubiza rosta ya bayimbi nga 8 now imagine abayimbi muri mutwaro abatade mu billion what is it going to do those billion 10 if only government could revamp UTL and make affordable data and kucha data chechemu and data chigenda ku policies kubanga abantu bamusiga nsimbi abaita telecom companies na bichibe nabiona nimbatera wembera you know data okuveri java ku mumazeri java genda kutuka ngamu bateredde wembera those incentives na bichibe denga aliwa no at penetrating emishundu ya Uganda ebinjalo because data penetration mu Uganda ali ku just 31% how about the make 69% tetu kala 50 tetu ka 31 Kadinkubulide na it could be about 15 ndozo ulira zejwali na 31% but yes now imagine that data penetration aliwa nesinga echo baba yambi omuyimbi wakatwava mu physical kugula album ze wakasiwu kila agenda chibuye gula mu katale bichicho jitwagira nga mu stores abayimbi ebiye byabwe bibera ku streaming platforms Apple iTunes Tidal Zibum Play zani omuchitegera buli muyimbi nga Bobby Wine we yakola concert ye live webali nebanga asobola kugamba buli weekend ayinayo listeners singa nabayimbi tonya nakugenda busoma yogende erugogo obukinge ogenda ufuna kafoko bulungi nyo nokategeka bulungi nikabera ku channel yo live abantu nebalaba dola abantu ko milioni abili zidava that is all money for you chegamba amongst other is just nakujaba wangayo kamu because I have so many ways musicians can make money the government yeyambie as a policy as kuteka wo mateka obo chiraba not this money zino sene related ba Eddie Kenzo bizibe bitte revenue nti Eddie Kenzo musajja waffe atali mu ntalo luli musajja waffe nga kubo luimba ne lugenda international na twetera ka BET nafuna Grammy na bisaba zino chali musajja right now he has money but with strings attached strings stress enemy within the industry abamuno utaradda mu runa abamuno adda mu runo obo kitegeera kati dada Andrew yagambya atya kankuzanyire sa wajati yagambya basibu eh ne kati iki kicha sente choto chinyonyode ko kamu kwale tusobola chimalai yes dada Andrew yagambya daddy Andrew daddy Andrew yarara daddy Andrew aliwa yarara uno yarara abo sopana ah mukambwe ulira usigwa seka President, you're not jari. Never ampo advisor ampugana. Why?
because Sagara was advisor, me, I'll take him what we call a proposal that will help the community. Zemberenga kuno msara, kuzo gena kumpi da advisor incha, mberenga nkabanga bakusasile. Motoka bajitwara, bada bada bada. We've seen, let's learn from the experience here. Yeah? Let's not be kiddish. Banai, tuve mu interview kwe itabu title positioni, ngebe dala tobiri. But just so likoze sa, mkoze sa, ntinze, the presidential advisor. Who's the president? Of the UNMF. It is not senior president. It could be the youth president. Because we also have the president of the youth. Mana yemulekirao, otusumbuwa notumanyira. The second akutura mkeza je, to advise me when he doesn't know anything about what a compressor is, what a mixer is, what a... Yo, bro, does he know what a digital and analog is? Matukuzee jasu mwogo kutono to. Tabi manyi. Yo, bro. Sagara kunimba, how can a person who is illiterate be my advisor towards the sector of creatives under the president? Chetu gambi kati bibizibu edikenzo msajja watu byakolachi. Ojo si amukoledde nyimba nezibali pira bodi. Amukoledde. Mm. Chitegeza byayogera ko binawo nabimanyi tabimanyi. Compressor, mikisa, bichi, Android. Digito, analogo. Mbolesi ja Steven Bibesik. I won't accept any retreat to be my ad. Akozeko naye. Chitegeza asobola okubayinga kyakolachi. Kyayogera gonya ekule biri mu nyanja. Ato Uganda. Towa kana. Bato gambye te byenyanja biri ya musenyi. Kata reza atalabaga ho okitegeza. Yes. So Daddy Andrew we muwolererezo we mbayingira idea. Era kyekyo presidential advisor. Ndi Kenzo you don't need that title. Ndi Kenzo tayafuka inginia. Ndeka nawe. Nalabaga akafana nyinga akute clip board what? Ngayamba deneka reflector. Awandike ebintu alabika yadayo nasoma bali bakola bridge bali bakola ki lakuba Museveni mwami Museveni he knows politics he knows how to use people he knows when I use this one I achieve this so for Museveni it is working for him but then for these other ones because it isn't working for them but maybe mukana akasera kisolo tumela Eddie Kenzo nga chetaga Nga that kind of elevation in titles, maybe for bragging rights. Because the money he has. Kakati, evyo, ze sija kufaku Eddie Kenzo, wata ita jirino, wata jirina, because era President Museveni nabana cabinet number, na walo gundi ya nalinda State of the Nation, yali ya mwakachi. Neda yali debate, ya issues at hand. That was 2010, ukwali semu jumlanda. President Museveni nakala maso na agamba. Issues at hand, ya beraka kuda BBS? Yes, yali ku State House, ujijukira. President Museveni na agamba, inti, cabinet ye, ministry zete zikola. Yensonga lwachi agala, State House, abirenga bajongera sent. Abirenga, ye ebintu akola chi, abiye kolela. Buli ministry na aji kolela desk mu State House. State House. Na ye wa mulagi ya dafumuke bigambo ku UCDA. Ngalaga, it is one of the worst. Webali nyo. Nenga awadda jereka message banga lyonna nenga yoyi akugambe nti bitongole byaina ministry zaina tuzeteka mu sente bitu ku sente yomwo musoro tezikola ebintu ali mu bi micromanaging ate yomwa kulaga nti ne advisors baba ina list ya ba advisors nga 10 mbana but advising on what those advisors instead of the advisors probably tawa tugamba ndi muze yagambi tebanugamba ko twamugamba abamba bane banga ya kisanja chonanga tubamulali Zoku wena President Museveni nga ayisa mu Jennifer Musisife nago twali tukiriza nategeera nti no munnaye so ndo yokuwa post si byangu ekisembera yo ddala sio kisemba yo si awo kwedikezo yes walabye Lydia nga amime ndongo yabadde afilingo muziki na ama yabadde just kakati amazima ndali bwegati jazz Yeah. Omita na omita atya? Jazz. Ye jazz. Yan. Tabi. Ah, omuntu atani kokosa lake eri nyante Frank. Nga Frank alizi. Yani jazz. Nze kamu ite jazz mini. Ali bali genze wala, twali budde. Jazz. Hi jazz. Hi. Ada da dompa de dinja. Kadi mbona yeye ngajua natumuita Yana. Ee
nze muyita Juliana. Siri familia yako yako muyita Yana. Kati amukubira simu nga hi Yana. Hi Yana. Eh, amanyumwa. Etegeza zo lokwada de simu yange ndo jali dia jazu nga hi jazz. Yes. Magamba hey, who is the nere akuwa gundi obonono wa munda. Ngoro munda zo siri wa munda. Kiyita ba jazz ibo. Jazz yako zati. Jazz mukazi watu atuka atuka na agenda ku show yani. Ya David Lutalo kusupporting. Mm. Mugendo kusupportinga. Eddie. Eddie. Katumita Eddie Kenzo. Aloya Jazz. Katuitwe ita. Jazz ni Eddie. Eddie. Ayambuka. Kushoya David. Eddie tumanyo mwaba Eddie Sendi. Teri Eddie mulala mu Uganda. Eddie Sendi. Niringa kase waba kusasira. Ewa yo kase mulala yinza. So Eddie Kenzo ito dimalayo. Eddie Kenzo dimalayo. Kati Eddie Kenzo msaja tageno na performing. Na kushulida mula hindi ya nyamutoro vichi vichi. Chanyezi za jazz. Nedda. Na njini. Nedda. Nedda. Nedda zaneru. Vichi vichi. Abana watamanya ngamba. Maga seka video. Au jazz wako lilaka special expression yeyo. Wabada uga ya wade kustajinga. Limu kuzina sina makosa. Nga Kenzo hiba vila ranga ulia zina sina makosa. Si Kenzo ya imbide. Katibali baga sebo video buvili. Kenzo nga imbe nyamutoro. Nono facial expression. Ni baga taka video. Awana nanti baga sosi ni baga amba. Jazz. Pozo hae tumite jazz. Yes. Jazz. Yes. The beautiful jazz. Eneji nyimba jia wa de. The most beautiful Ugandan artist. Jazz enyeji nyimba jia wa de yenyi nyimba. Ngaba nebo naba simayiri inga mchifana. Tulaba gurunedi, tulabani. Jazi chicheche ya mnyiziza. Mukatambi kali watu ulira. Kuvani nyafuna nyamu toro. Ebya na biyaka gasebo gasibambi. Jazi ya watasi vya chifuba boy. Hei jazi wadala nawe. Jazi ebya. Jazi singa mwaga lako mutesiga. Jazz. Mkuru bauti. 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 Kapia lange sinina kalaba. Odowe. Wawa mbozi. Ikotori ya jini. Nekwa mtu yake mpingu. Eno kumaguru. Angira. Mkuti ya jingira maguru. Angira ali hati. Mbwe na kukatono. Jazz. Yomu kubayimbi ya wasi nguvu runji mu Uganda. Chochitofu. Kakati jazz. Okumanya murungi. The yes, kabuzigo. Black and beauty. Yasigala uku. Nacho. Melanin color. Nafana na burungi. Jazz. Omubiri gogulava. We good. Omukwasa ake vili. Pane jazz. See what? Ila jazz mina kubanga likotori yo jin. Oyo Balthazar. Balthazar yandi wadamu gambi. In fact. Kamu uye ngong. Video bikumi bina. Waite weta agisa. Egonga yari amaze. Ha, sebe egonga na yabadde konechiri chabadde nga jazz chabadde ku beach ku muti. Na. Ngira we kibasi kubi omugongo izo gamba jazz. Nedda ba. So, jazz mu Burundi bwe waliwo camp emwe tamwagala. Camp. Kino kanchogerere wano ku the final channel. Waliwo muyimbi omuchala. Apangisa abantu n'abagulira gulirira ne batandisa otambuza obuntu ntobo bannange muyimbi ki sijja mwogera okubira kwa ndeka sijja naye muyimbi gwe you'll never be jazz. Jazz has been there. She has her fan base. She has good music. LJ music. She looks good. She looks beautiful. She looks gorgeous. Ochitegedde. And she's a rich aunt. Nanga jola jola nze mu jazz kandi kugambye osoko onjo kyejo kuba abantu bonawe ba final channel kati akalango gambye she's young. Yes. She's beautiful. Yes. She looks gorgeous. Yes. She's natural. Yes. She's natural in beauty and she's naturally talented. She's jazzy. Yes. And she can also play jazz music. And that artist amulimirira, she will never be that kind of what type of music does she do oyalimirira. Mujia mutegera singa tani okusuna asuna. Suna asuna muko. Ati jazz tabi agala. Jazz otaro otaro etaga. Taru agala. Taga na duo gira kwa wali. Ne jazz wasemba yodio kwa gira na. Mbwao. Ngomu ita jazz. Mbwao. Nyabo. Tuche ina kusibu wa mashikomu. Tuke enda kukolanga engongo. We need to check your phone. Mwinzo ba makatambi. Mwinzo ba jazz. Kwa jazz ya giri jomu wanyi. Itaiza alete yenyi mba baga sebu gasibi. Baga sebu gasibi ntuba ambi mkazu watu. Taba ina edita mwina ako buzivu. Fiona tamina ako buzivu. So why? Uzi Fiona ya aliwa? Nyamutoro. Nyamutoro ya Fiona. Do that on her. So it was a video of another person. Mbuya jaga mayuna sina bichi. Na ye jazi wabawato we nyinyi mboli ya jazi nachi. Yali azina ebintu nga debi.
ye yambola yakola simanyi kwase otululira wot kuma jaza inoko wachide chifananyi aiza sosola kwa ombi guge chijeyo nani daina yo chifananyi chibi wati munsi nira mulabo mwalo mulunji ntira ah wayo mwalo mulunji asigala mulunji newe yinyimwa asinga banji abataya banji nyoka dasingoli omukaza amulimirire empindi kumabega tenga yatu wanwanga tunde bwa bana abantu nde bulunjo ya mulimirira oli amulimirira ndasona kutuka ko kwao mukazi mulunji wadala jazi wo muntu bwakola wa nasigala anga mulunji so hey, how come ndi yeyeka omanyi lwakola photojournalism abiveke ibyo photographic interpretation yendaga as everyone was happy from the background olita basharo from the background buli omu musanyufu jazi yeyeke yenyinyimbwa mukifananyi jazz olina okutunyonyola jazz mureke katomoleke kale laba everyone is happy everyone no like just it's just a facial expression but naenda biholereza ja acho ai kaina cha joko cha tewali tewali bambi walai taera kocha ayo asi anjatezi tebange chanyogera mazima tugende ku Gloria Bug Gloria Bug I know town e Abitex kuna ko ro kubiri yasula ku yali Ginger Road police station Ginger Road Gloria Bug yatuka ba muno na ku video shot ji aliko ni bamutwala ngabawa wabido musanga kakati ego manyinga ye go officer ali njaji of arresting Gloria Bug point acheche yana chigamba kakati utawula birugenda weruti sangade wali musango kubanga ebintu bi habitats bya tulopa mbo kwata video ya tambule nyo petwali twabigobeya naye privately oyo muwala bamuwadde bond naye bond tekitegeeza nti omusango avuddewo mwade kitegeera obwenzi bwakigenda ku bwongo era ngenda kugoberera essimu bagimuggyeeko okufuna sakoleete ndaba omusajja bwayogera ku bwongo obwenzi bwamugenda ku bwongo bulyo no buka kafania soko kuzoka zero katono nje tuna abana njagala sawo ne bugina yalonda ati engo yembadde manyi wali musango kubanga ebintu bi habitats betu lokambo kwata video ya tambule nyo petwali twabigobeya naye privately oyo muwala bamuwadde bond naye bond tekitegeeza nti omusango avuddewo mwade kitegeera obwenzi bwakigenda ku bwongo era ngenda kugoberera essimu bagimuggyeeko okufuna obukakafaani yasooka okufumba ekifaananyi ekyo naye betunaabe banaazuula nga kyekyasooka okukasukira ekifaananyi ekyo mu bantu ajja kugenda mu kkooti era bajja mmusiba terina bakugwa netufuna n'omuntu eyabikola ex wange netumusiba its my right okukiteeka mu mawulire oba okukiteeka mu mawulire nze ndi muyimbi saga kubeera ku ebyo nsibe ku ebyo nsule ku ebyo mu kaseera bagambe kati twamufunye kati tumututte mu kkooti kati kikoze wekiti nsuubira ddembe lyange ng'omuntu okubategeeza I can do my things privately or publicly kakati oyo muwala ayagala kuyiga okwogera nedine eggwanga tulina okubeeramu n'empisa era yo omuwala nabadde endowooza agenda kwetondera abawagizi be olw'ekikola kye yakola banigeria batwitta kodda ba south africa aba bantu abakadde mu ndongo ba don jazzy ba olamide tebakyayimba naye bagaliza abato mu ndongo olabanga nomu kambuze zanire ekibuuzo gwe mukwano gwe mukwano njala kubuuza kibuuzo mwe bali myaka gyegyemu ne Abitex obutambi obwakafuluma ekyo kiba kibuuzo okuba kunvuma kubumbuuza naye sebontambi yagala abaana babasala akantu musewo Abitex yaliwo yaleta Museveni kati nze Museveni yansa Abitex wabanga yaleta Museveni obutambi obwakafuluma since then paka 2024 buwera n'ekikumi ate nga abaddewo nga mukulu nga wabaddewo yali avuddeyo ko ku bya desire yavayo ko ku bya zari oba bya Judith Hard oba bya Shira Gashumba bonabona bafuma mafina yavayo ku bya Cindy lwaki avayo ku Gloria Bug kati
Ochitegera. Otuba tuogera ku kyabusegu. Mm. Incident ya Gloria Buji. Mm. Otuloza muno wetumujjawo babugenda kuvaawo twerimba. Nanga ayinza okuba yentandikwa yo. Nedda wachaliwo bali yaliwo tabadde utopia tabadde tabadde mu ntana mbwa azukidde muzuki. Andi liye byasoka bayinza okuba agamba maybe maybe. Nedda nedda. Neka ni bagamba bikome. Nze ngo omuntu swagira busegu. Mm. Chucho chimanyi. Mm. Na ye utuba twagala okudissectinga issue. Mm. Tutuina kujja mu kulondoberezaamu bwetu ti zengo munsi wagira busego na yatera ne gulo ya bugi akatambi kitekali kabi tekali kabi era yana nsiyo na nalo ujuuzi ya amba we wawo we wawo era uyo msajja atageza na itakustegeza board uyo gabitex fanya mugaja ye abamukali chinyankore wali wano butambi obubyo obufulumyenga butu resitanza okitegera ne wali akatambi ga kapuya kafulumyenga tekali obusego buli masomero obusego buli mu church obusego buli mu parliament ya obusego buli mifo yotukolera obuyitirivu ennyo obusego buli mu baana baffe okitegedde engeri Abitex jayogera mpulira obusungu buva bungi tosobola gamba mwana wa munombo obwenzi bukiri ku ayinako ko ku bujulizi niwo mwana ali mukwendo oyo alikuwa mdeke kisi okwenda kwani oyo mwana alenze ku Abitex okumuda kiche kigamo mbu obwenzi bwachi linya ku bwongo oba Abitex mukebezi wa bwongo Abitex ayina okusigala mu by'emyaka gi myaka 10 aterelezeyo agenda akomage agenda atuma abaana amanya agenda sumike ensonga z'abavubuka ziveeko kuba zaamulemadde okutereeza weya wasi ng'ensi etuuka ku kino kya Gloria Buji. Gloria Buji alina abalabiddeko weya was Abitex. Engeri genda Abitex kale ensonga eyinza okuba nkulu naye ayogeza nnyo buva ku ggumba. Kituufu. Tabanga ya yatega. Kirabika yatega ne bamma. Yatega omutego. Kirabika. Tukoma awo ntambi kuba katotandisa okunyiiga. Nange nja kunyiiga nga Abitex weyanyize. Weya out. Aliko ekyana.